Yuda esulemu olunyiriri olusoko okutuuka ku lusembayo. Yuda omuddu wa Yesu Kristo era muganda wa Yakobo eri abo abayitibwa abaagalwa mu Katonda Kitaffe era abakuumirwa Yesu Kristo okusaasira n'emirembe n'okwagala byongerwengako gye muli. Abaagalwa, bwe nnali ng'afuba okubawandiikira ku bulokozi bwaffe ffenna, nalaba ng'ateekwa okubawandiikira nga mbakubiriza okulwanirira ennyo okukkiriza abatukuvu kwe baaweebwa omulundi ogumu. Kubanga waliwo abantu abayingira nga basensera abaawandiikirwa edda omusango guno, abatatya Katonda, abakyusa ekisa kya Katonda waffe ne basinziira mu ky'okukola obukaba ne beegaana omukulu waffe omu yekkeera Mukama waffe Yesu Kristo. Naye njagala okubajjukiza, newakubadde nga mwali mwabitegeezebwa dda, nga Mukama bwe yamala okulokola abantu mu nsi y'Emisiri oluvannyuma n'aziyiza abatakkiriza. Ne bamalayika abataakumba bukulu bwabwe bo, naye ne baleka ekifo kyabwe, yabasiba n'enjegere ez'ennaku zonna, n'abasa eri ekizikiza ekikutte gye balindirira okusalirwa omusango ku lunaku olukulu. Nga Sodoma ne Ggomola n'ebibuga ebyali bibiriraanye, nabyo bwe byayendera ddala okwenkana nabo ne bikolanga okwegomba okw'obuwemu, byafuuka kyakulabirako nga bibonerezebwa mu muliro ogutaggwaawo. Mu ngeri y'emu abantu abo mu kuloota kwabwe boonoona omubiri gwabwe, bagaana obuyinza ne bavoola ne bamalayika ab'ekitiibwa. Olaba ne Mikayiri, malayika omukulu, bwe yali akayana ne Sitaani ku mubiri gwa Musa, teyayanganga kumuvuma, naye yagamba nti, "Mukama akunenye." Naye abo bye byonna bye yabategeeza baabivvoola, era ebyo bye bamanyi mu ngeri y'obutonde, okufaanana ng'ensolo, bibaleetedde okuzikirira. Zibasanze kubanga batambulira mu kkubo lya Kayini, olw'okwagala okufuna bakoze nga Balaamu, bakuzikirira mu bujeemu nga Koola. Abo babanga amabala amabi ku mbaga zammwe ez'okwagalana, nga tebatya kwerigomba, nga beefaako bokka, nga balinga ebiro ebitaliimu mazzi ebitwalibwa empewo, emiti egiwaatula, egitalina bibala, egyafa emirundi ebiri, egyakuulibwa n'emirandira, baalinga amayengo g'ennyanja esiikuuse, bye bakola biswaza. Era balinga emmunyeenye eziva mu kkubo lyazo, eziterekeddwa ekizikiza ekikutte nnyo emirembe n'emirembe. Eyaliwo ku mulembe ogw'omusanvu okuva ku Adamu yaboogerako nti, "Laba, Mukama yajja n'abatukuvu be kakadde okusalira bonna omusango n'okusinza omusango bonna abatatya Katonda olw'ebikolwa byabwe byonna bye bakoledde mu butatya Katonda, n'olw'ebigambo byabwe byonna ebikakanyavu aboonoonyi abatatya Katonda bye bamwogeddeko." Abo be beemulugunya, be bajiiga, abatambula ng'okwegomba kwabwe bwe kuli, era aboogerera waggulu ebigambo eby'okwewaana, era olaba bassaamu abantu ekitiibwa nga balina kye babaagalako. Naye mmwe abaagalwa, mujjukirenga ebigambo ebyayogereddwa abatuume ba Mukama waffe Yesu Kristo bwe baabagamba nti, "Mu biro eby'oluvannyuma walibaawo abantu abali basekerera nga batambuliramu ebyo bye beegomba era nga tebatya Katonda. Abo be bavaako okwawula abantu ab'omubiri abatalina mwoyo." Naye mmwe abaagalwa, mwe mwezimba ku kukkiriza kwammwe okutukuvu ennyo nga musaba mu mwoyo omutukuvu, mwekuumirenga mu kwagala kwa Katonda nga mulindirira okusaasira kwa Mukama waffe Yesu Kristo olw'obulamu obutaggwaawo. Ababuusabuusa mubasaasirenga, era abalala mubakobolenga nga mubakwakkula okubajja mu muliro, era abalala mubasaasirenga mu kutya nga mukyawa ekyambala omubiri kye gwasiiga amabala. Naye oyo ayinza okubakuba obuteesi ttala n'okubayimiriza mu maaso g'ekitiibwa kye nga temuliiko bulema mu kujaguza Katonda obu yekka obulokozi waffe ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe, aweebwenga ekitiibwa, obukulu, amaanyi n'obuyinza okuva mu mirembe gyonna egyayita ne kaakano era ne mu mirembe egitaliggwaawo. Amiina.